ekintu ekyenjawulo Katonda kiyatuwa n'atusukkulumya ku bitonde byonna ebirala. Yatuwa amaanyi g'okwefumiitiriza, the power of imagination. The power of imagination. Embuzi teyeefumiitiriza, ente teyeefumiitiriza. Ffe yatuwa amaanyi g'okwefumiitiriza, naye ate tosobola kwefumiitiriza ky'otali. Ky'ova olaba kankubuulire, byonna ebijja mu bwongo bwo leero bwe bukakafu obukulaga obulamu bw'oyingiramu. Omuntu wa buyinza nti muye mutuddemu omwoyo, omwoyo guva mu nsi ey'emyoyo. Mu nsi ey'emyoyo waliyo amasannyalaze gaayo. Kati omuntu ono bw'atandika okukkiriza ng'alaba ekintu mu ye, atandika okusindika amaanyi agava ku mubiri gwe olw'okuba mwoyo, ne gagenda okusikiriza ebyo by'akkiriza. Bano Abangereza bwe bajja ekigamba nti whatever the mind of man can conceive and believe, it can achieve. Buli ekyo kyonna ky'osobola okufuna mu bwongo bwo n'okikkiriza osobola okukituukako. Naye nga ki ekireeta ekyo? Olw'okuba okkiriza ekyo ky'oli, ky'ova ovaako amaanyi ag'enjawulo agatandika okunoonya n'okusikiriza ebyo byennyini by'okkiriza. Ky'ova olaba nti bw'oba tolootangako kubeera pulezidenti wa Uganda, tekisobola kubeera mu ggwe. Bw'oba tolootangako kubeera mukulembeze. Oweekitiibwa oyo Naku Musana Fred Mulindwa yaloota dde okukulembera awo. Bano bato bange ba Yosefu Yiga, muto wange ono Ronald Kalema Basamula. Bino ebintu lwakuba nti temubabuuza, baabiraba tebinnaba kubeerawo. Ekintu ekigenda okubeera okiwulira, ne bw'ozibiriza amaaso okiraba, n'ebiseera ebimu osobola okuba nga weeraba mu bulamu obulala. Fe Abazungu bwe baatuleetera okusoma tebaatuwa mukisa kutusomesa tusobole okuzuula amaanyi gano. Omuntu kyagenda okubeera akiraba kijja mu birowoozo bye, imagination. Wabula enjawulo eriwa nti oyinza okuba nga kyolaba kati muggwe munda ate si kyoli. Difference is the distance, obuwanvu bw'olugendo obuli awo, nti olina okutambula okuva ku point eno esooka otuuke ku point eri gy'olengera muggwe. Naye ebintu byonna bye tuli amazima tubiraba nga tebinnaba na kubeerawo, tubiwulira mu ffe, feeling, nga tebinnaba na kubeerawo. Ne mu birowoozo byaffe bijja, mu kwefumiitiriza kwaffe ebirowoozo ebyo bijja, era ekyo kyolaba muggwe munda ke kabonero k'obukakafu akakkiriza era akakukakasa akakutegeeza nti ekyo kye watondebwa okubeera. Kati olina kutambula lugendo okuva eno gye kitandikira osobole okukiggukako